temusiiwuuka baana bange nga wendi. Temusiiwuuka nga wendi. If you have to have a smooth skin, use a banana peel. Okay? Use a banana peel baana bange. Koleza bulungi nnyo olususu. Neluba nga lulabika bulungi. Tegeera. Kifo ky'okuddaawo ng'ate obuzigo. Nze bwe mmala okukagira bwe nti nampisaako Vaseline. Bwe mmala nkalekako eddakiika ne mmala ne mpisaako amazzi ameereere agataliimu sabbuuni yenna. Then bwe mba mmaze byonna ne mpisaako Vaseline. Si buli omu yakozesa Vaseline, naye kimanya akazigo konna akakkolera. Akazigo konna akakkolera okayisa ku lususu lw'oyisizzaako banana peel. I think luyinza olabika obulungi. Luyinza olabika obulungi. So kale temwereega na nsusu. Temwereega na nsusu. You can try it too. Biyinza okuba nga tebikulabikidde bulungi naye nga kakola enjawulo ku skin. Kitegeera? Kakola enjawulo ku skin. Ennyindo z'Abaganda oba olina gikwatakwatako mpola wadde oli mukulu n'ogizzaako mu position. Kitegeera? Bweŋŋamba kubanga nnyindo za nkata bintu byakwebeereramu. Okay guys, kyekyo banana peel etereza olususu. Tegeera bw'omala kwerira ery'envubyo kyekikuta kiyisa ku feesi yo, giwe kamasaagi kasukagonde ate kabeere light. Ojja kukuba ekifaananyi okagamba okoze makeup ate nga tewali makeup.